Bibadde sanjerere ku muzikiri gwa takuwa ogusangibwa Kasangati Abasiraamu bwe badde basibulwa NRM saako n'okuba kwa Ssebalu ebaddemu obukadde 10 President Museveni yali abasuubiza gye buvuddeko nga ziyita Minisita wa Gunaguli Alhaji Abdu Naduli bwe baali bategese omukolo ogwali ogw'okusabira eggwanga e Kasangati. Olwaleero President Museveni ng'ayita mubaka wa Kasanda Simeo Nsubuga amutisse tulino era n'abasaba okulonda Ssitenda Ssebalu kubanga yajja okusobola okubasakira ebyefaananyiza ng'ebyo oba n'okusingawo. Yeyama gye muli mwebale nnyo mwebalire ddala. Allahu akbar! Allahu akbar! Ono afuka mide wansi n'alagira Alhaji Abdu Kiyimba okukkiriza Pulezidenti okukyalako ku muzikiti guno bw'anaabazze mu Kasangati kubanga Abasiraamu bano bantu ba Museveni. Nsaba n'obuwombeefu bungi ku lw'abaddu ba Allah abali wano omuyingizeeko mu masigidi eno wano. Omukolo guno gwatandise n'okusaala okwakulembedde mu Sheikh Sulaiman Gugwa era ng'ono nga bulijjo yasomedde Museveni dduwa emuwangaaza mu bukulembeze. Oluvannyuma Abasiraamu basiibuludde ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Kasule Lumumba ng'ayita mu mmeeya wa Nsangi Hakiyimba era nga kwetabiddwako ebikongo eby'enjawulo okuva mu kibiina kya NRM ssaako ne bamasheeka ab'enjawulo okwetolola Town Council y'e Kasangati. Oluvannyuma Hakiyimba abasabye okujja mu bungi ng'ennaku z'omwezi 26 okutuuka kwa 27 okwaniriza Pulezidenti waabwe era n'abasaba okuwa Ssitenda akalulu ku lunaku luli mu lindwa. Njagala okubasaba akalulu mu butongole mumpagire kwa mwana wange Ssitenda Ssebalu mumpere akalunga Abasiraamu. Banonga bagenda mu maaso ate yeesimbyewo ku tikiti ya FDC applicanti nti ng'aliwo munisaba wandiisi w'ekibiina kya FDC Nathan Nandala Mafabi n'ab'ekibiina kya FDC basibye mu kitundu ky'ekiteezi nga bapangi ku nnyunga aperereza abaayo okulonda ekisumuluzo. Bano era basinkanye abagisu abava mu nsozi z'abamasaaba era nga bano baaniriza nga bazira wakati mu kubasitula nga bwe bawera nga bwe batajja kuva ku kisumuluzo. Eno Nandala asanyusa engeri gye babaaniriza era n'abasaba okuddamu okulonda kanti nti kubanga yeka yasobola okukyusa ekitundu kyabwe. Yakolera abantu ba Kyandondo East yokka, yakolera bannayuganda bonna. Njagala omanye nti bw'otawa apolo kanti nti akalulu n'okawa omuntu omulala yenna ojja kuba ekibiina okiriddemu olukwe. Ye apolo kanti nti asabye abalonzi okuddamu okumussaamu obwesige bamuzeeyo mu Paalamenti kubanga nti okuvaayo kwe kwali kwakagenderere. Mbasaba bannaaye nga 29 tujja kuba lwa Thursday mwogere n'eddoboozi limu nzirayo mu Paalamenti ntandika emirimu gye nibwennakoma. Iyo kooti e Masaka egobye omusango munnamawulire w'ekitongole kya Uganda Radio Network Edward Binde gwe yali yawaabira omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa ogw'okumukuba n'amutuusaako obuvune kona okumwonoonera ebintu bye. Omulamuzi ategeeza nti obujulizi obwaleetebwa mu kooti tebumatiza nga n'ebimu ku bizibiti ebyateekebwayo byali bijingirire. Bino byonna byaliwo nga 12 omwezi ogw'okutaano omwaka gwa 2015 ku Garden Courts Hotel mu kibuga Masaka bannakibiina kya NRM okuva mu Greater Masaka bwe baali basinkanyisa abawandiisi w'ekibiina kino. Edward Binde yawaaba mu kooti ng'alumiza Rogers Mulindwa okumukkira ku lunaku olwo n'amukuba ekyamuviirako okufuna obuvune kona okwonna galubindi ze. The medical report did not name the type of wound or injury inflicted. It does not name the part of the body on which the injury occurred. Neither does it name the size of injury. However, under part 6, it states the injuries were recent. Ono anokodde ekyokuba nti alipoota y'omusawo teyalaga bitundu ki omuwaabi yalumizibwa ate nga n'enkola y'ekiwundu ekyamutuusibwako omusawo teyagyogerako. Wano omulamuzi byalugaba w'asinzidde n'agoba emisango gyombiriri. I hereby find the accused person not guilty of the offense of malicious damage to property and assault occasioning actual bodily harm and acquit him of the same. Omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa agambye nti obuwanguzi buno bwabannamawulire nga kino kyakuyamba okumalawo abo ababadde bakozesa omulimu gwabwe okujja ensimbi mu bantu. Naye abamawulire okunoonya ssente mu bantu nga babanyigiriza nga babakonjera nga babalimba abantu ne batya ne bakivaamu olusimu babawanye ssente. Ekyo kibi nnyo kitutira profession yaffe. Bitumayi bannamawulire tebalina ssente ne baabazze wano baba banoonye bwenkanya era aleme kukozesa ekyokuba nti omusango agwejjeredde okuggulawo ate emisango emirala. Anesitaze ne Jacinta Wanika okusaka eddiguli lino ku Bukedde TV.